nkomyewo mulundi ogwokubiri nga ngenda kutangaza ku bika by'ennyukuta bye tuyina ebikola walifu y'Oluganda. Ku mulundi guli twalaba nti walifu y'Oluganda erina ennyukuta 26 era ne tulaba nga mulimu ensirifu n'enjatuza oboolyawo ez'amaloboozi. Tugenda kutandika n'ekika ky'ennyukuta kye tuyita enjatuza. Ennyukuta ze tuyita enjatuza oboolyawo ze tuyita ez'amaloboozi. Zino ennyukuta ze zikola amaloboozi gonna ge tuyina. Amaloboozi nti ekigambo oboolyawo kitabamu nnyukuta zino tekiyinza kukola ddoboozi, kiba mu bufunze kye tuyita nti kisirifu. Nti ennyukuta zino ezikola amaloboozi tulina ennyukuta eya E, tulina ennyukuta eya A, tulina ennyukuta eya E, tulina ennyukuta eya I n'ennyukuta eya O kwesa n'ennyukuta eya U. Nga woobiraba ku kapapula kange kano, simanyi kitangaala kingi naye at least wano tusobola okukalaba bulungi nti ennyukuta ezo ze tuyita ennyukuta enjatuza oba enjogeza. Zino ennyukuta ze zikola amaloboozi. Ennyukuta eya A, E, I, O, U zezo ennyukuta zaffe ez'amaloboozi. Tulina ennyukuta endala ez'ekinnyindwa. Zino ennyukuta ez'ekinnyindwa bw'oba ogyogerera mu nnyindo, okugeza nga nga ogenda ogiwulira oba ogyogerera mu nnyindo. Tulina ennyukuta eya ma, ndowooza era oba ogiwulira nti ogijja mu nnyindo, osinziira mu nnyindo n'olyoka ogyogera. Tulina ennyukuta eya nya, oba ogyogera era ogiwulira nti eri mu nnyindo mw'ogyogerera. Tulina ennyukuta eya nalidde, oba ogyogerera naye osinziira mu nnyindo n'olyoka ogyogera. Ze tuyita ennyukuta ez'ekinnyindwa. Nga kapapula kange kano wenkakuwandiikiddeko, ndowooza era oziraba bulungi nnyo. Kuba ekitangaala kinsumbwamuuko naye era wano oba oziraba nti tulinamu ennyukuta eya ma, ŋŋa, nnya ne na. Ennyukuta ezo ez'ekinnyindwa tuzoogera tusinziira mu nnyindo, amaloboozi gaazo gava mu nnyindo. Kika ky'ennyukuta ekyokusatu kye tulina ennyukuta zino zinnampawengwa. Ennyukuta nnampawengwa zo nga kino ekika ky'ennyukuta tezigwa mu z'ekinnyindwa ate tezigwa mu njatuza. Zeezo ze tuyita ensirifu oboolyawo nga zo tezirina we zikola ki, we zigwa. Zino nno zo nnyingiko. Tuyina okugeza, tulina ba, tulina ca, tulina ya, tulina ha, tulina da, tulina ta, tulina la, tulina ra, tulina za, tulina sa, tulina ja, tulina ga, tulina ka. Ennyukuta ezo ze tuyita zinnampawengwa. Zo tezigwa mu nsirifu ate newankubadde tezigwa mu njatuza ate tezigwa mu za kinnyindwa. Ze ennyukuta zaffe ezo ebika ebisatu bye tuyina. Nnyongera okwebaza abangoberera ku YouTube account yange era ne mbasaba nti temujjanga okwo. Omulundi ogwokusatu wenkomerawo, oboolyawo ngenda kwongera okutangaaza ku butya bwe tukola ennyingo, ebika by'ennyingo. Omulundi ogwokusatu wenkomerawo ngenda kwongera okutangaaza ku bika by'ennyingo, oboolyawo twongere okutangaaza olulimi lwaffe, twongere oddwagazisa bannamikago abalala. Muzzukulu wa Ndugwa Ssekibala Oulensio akwagaliza byonjagaliza, naye mu kano akanyomero ngenda kwongera n'okuleetayo engeri ez'enjawulo nti buli tunajjanga okulaba empandiika nga mbawaayoko n'engeri ensonge nga 10. Buli lwe najjanga nga ngabayoko engero zange nga 10, era ke kanyomero akapya kennyongedde okuleetawo
muweereza bwange buno ne ku buvidiyo bwange ngenda bbanga nkuwa engeri ensongi ne bwe ziggwayo n'amakulu gaazo. Neeyanziza abangoberera muzzukulu wa Ndugwa Ssekebala Lawrence yakwagaliza byonjagaliza.